Message ene egende eri manager wa Spice Diana gubaita Roger ku nsonga za posti jina wandise ne ngamba anti naye lwaki Spice temunonya ku family yenu egende babungesa ke ngambo ku mwana ku byogerwa ku mwana enti yafire wamwe wali ne mukanya nabo ne mubajja mu maulire kuba abasusso bakola ko damages posti yangu yabadde gamba Nengani tutumuliringa kando, jeko mokuwa kenyo, jeko mokende robu wangazi wayo, mchifao weya kila. It was like a bit of advice. Kuposti sata akinze koko Spice, samu temedeko chigambo, samu tadeko musango, sinache nakoze Spice. Kubanga, nzene peji angembade posting koko Spice dana. Manager wena akubira, oyo manager Roger. Ankubide na ngamba eroja. Bwe marilizo kebelebi kuata kunambe ankubide 0759-45-48-37 ngerimu manyaga roja asirubega. Ni manyanti onarabi kadala. Ye manager roja ngabwe bwe murira. Kwanze seta agamula. Nanyi nyonyola mburunji ngo umutu ayogera. Ni mugamba roja. Ebi ebintu nabirabye ku live ennaku nga bbiri emabega ssatu nga muzeeyo yalina bali mu kunnyonnyola era nejjo neziramu era nendaba live endala ngera muzeeyo oyo n'abaana be balina bali mu kunnyonnyola lwaki live wano wetwogerera egenda mu mitwalo mukaaga ejaba viewers n'abalayikize bagenda mu 15 lwaki abantu abo baboogera ke ebyo lwaki temba confronting by any way Oba loufule, oba amikable, nimuba ako ebintu byemukubwetesa nabo kubanga gwe gundi. Aze mukumbozo bina ko bujulizi, simanya biki. Nimugamba ato tandiso yogera bulungi, nga manyo yogera ng'omuntu. Naye ate, mbo manyize, sogera bingi. Ze bamanyi, Roger sogera bingi. Live onajija, posti onajijayo bato jijeyo. Ze nchiwa, bubato jijeyo tujja kwegwa nganako maso ku maso. I have the recordings with me. Tujja kwegwa nganako maso ku maso. Nemugamba yetu batu wegwa nganako tuwegwa nganeko. Nze sina lutalo na muntu. Nasala wanu we ticket. Eyande itakunsi. Sachi ina ako kumanya. Okuja kwa yukunsi saku ina ako kumanya. Saku ina ako kumanya. Ila sinza kutandika kuloza kuna kuluendifa. Bekuba kufa. Nja kufa na yese nja kujaye postie. Bikuba genda chitalia, nja genda chitalia na isi nja kujayo posti ye. Sina bako inayo gerido kwa Spice Diana ona. Negendeleza nyo yenkola nevye njogera. Sina salira kwa Spice musango, sina mutemera kwa chigambo, sina bako chenamu wairiza. Nkoze post reference to the videos. Era waluo nomela nkubide kwa lubega nkubide kusawa musambu neda chikanya. Izeka ungezi, uwezi umutuntu, uwezi afternoon. Kakati kusawa musamunda chika satu musatu. Era mbude webumu. Atomu na nangu bilanga ye itabalu nya. Era ngezo kebele namba ye. Ngerimo manyaga abalu nya juma. 078-262-9925. Yena mbuze bintu bine biitingana. Tevinzi tile echivulu changi chentegese. Nemoga muzeyi nze sabi wandise ko bubi naye ebintu ebyo biri mu butambi obuli mu kutambula nga abulira ivu obutambi obu abantu aba babukola tewali ngeri gye basobola bakwatamu ne balekera awo kutambulira ku muyimbi wa mwemba ne mwagala ayogerweko zeyi balunya na ngamba sibula banga ko obutambi omanyize embeera bize bya social media si yembake nnyo obuyina obumpereze era nembu kwata nembu muwereza bonna bubiri muwereza linki linki ze nyini agende kabulabe ne page ajirabe ne yabusasamulabe ne namba za azirabe kubazibera ko ku page kwa ngambya yagala atuke ko ku bantu abo ne mugaka dosobola koze soyo kutuka ku bantu abo kwe namba ze kwezili ne sebo mukululoja sija kujayo namba sija kujayo post ye kugenda mateka baji defining we very offensive banone Njagende chitalia nja kuoza. Nja kukamba yo Lexus isima wawe yaleka kabula angi tike chitalia nsula. Nukuba kufa, nja kufa na isi jajijayo. Pampita Godfather.